Ampuliriza omulungi. Nkwaniriza mu katabo kaffe Bwali Butamanya. Bwe twafundikirira nali mmaze okubeera nga nkyusa obuufu okubuzza ewa Nakitto oluvannyuma lw'okubeera nti olugendo lwaffe lwe twali twolekeddeko ne bisso omu lwali lumaze okubeera nga lugwibwamu emikoosi oluvannyuma lw'okubeera nti yali alumeddwa obusiri olwamuleetera oboolyawo okuwulira olusujjasujja n'asaba tubeere nga tuddayo asobole okufuna ku bujjanjabi. Ewaka saasobola kuddayo ekiro ekyo era nasalawo obutereevu ne njolekera ewa Nakitto eyali amanyi nti ndi waakumala ennaku nnya nga siriiwo, bwe ntyo ne mmugwako mu ngeri ya kibwatukira nga tansuubira. Nkwaniriza mu kitundu kyaffe ekyokuna eky'essuula yaffe nfuna omulimu mu ofiisi ya DC. Bwe yawulira okusamba oluggi n'agamba gwe yali naye okuyingira mu kitanda wansi yeekweke. Teyalwa oluggi n'aluggulawo. Olwayingira nange ne nduggala era ne ndusiba ne mmusaba okumpa ekibiriiti. Yali yeenyongoza nga tayagala kukimpa ne muwujja oluyi n'aleekaana nti, "Omusajja nzita!" Ko nze nti, "Ondabye, mpa mangu ekibiriiti nga sinneekywacwana." Bwe yakimpa ne nkoleeza ettaala. Ngenda okulaba nga ku ntebe awo kumpi n'ekitanda kuliko ettaayi gye nali mmanyi obulungi nga yajjemba. Saalwa Nakitto ne mwongera oluyi olulala nga bwe mmubuuza akana n'akataano nti, "Eno ettaayi yaani? Si ya musajja?" Yanziramu nti, "Ye lwaki ombubira bw'otyo? Ndi mu maka ago. Ewa kitange wali otutteyo ekita ky'omwenge. Nze nakwagala bwagazi. Bwe ŋŋamba nti nkukyaye tewaba kiŋŋaana kukuleka." Ko nze nti, "Onkyawa otya ng'omaze okulya ensimbi zange n'ozimalawo? Nkuliisizza, ne nkwambaza, ne nkunywesa. Kaakano olabye mmaze okukunyiriza n'oyagala ofune abasajja abalala. Abakazi nga muli bazibu." Yanziramu nti, "Obwo bwali busiru bwo. Ensimbi nazijjanga mu nsawo yo nga weebase oba gwe wazijjangamu n'ozimpa. Kaakati nno ssebo, lekeraawo okuzimpa. Gwe wekka si gwe olina ensimbi. Waliwo bangi abalina ezisinga kuziza obungi. Y'oba olina ensimbi nnyingi, ennyumba gye nakusabanga yakulema okunzimbira." Nakitto bwe yamala okunvuma bw'atyo ne mpulira ng'obusungu bwagala kunjabya. Bwe namala okumukuba empinga mukaaga ez'okumukumu nga kwe muteredde n'ensambaggere nga ziizo ne ntandika okuwenja omusajja gwe yali naye mu kisenge. Musajja w'abandi yali nno yeekukumye wala mu kitanda. Bwe nabikkula olugoye olwali lubongose ebbali n'ebbali w'ekitanda ne ndaba amagulu g'omuntu ng'ebigere bye biri mu ngatto ezifaananira ddala ng'eza mukwano gwange ejjemba. Kye nakola kwe kutandika okumusika mu kitanda. Olwawulira nga musika n'agamba nti, "Tondabanga." Teyalwa n'awamatuka mu kitanda n'ankwata n'amaanyi ge gonna n'ampumiza ku lubaawo lw'ekitanda kya Nakitto ekyavvono kye namugulira. Olubaawo ne luntema ekyenyi omusaayi ne guyiika. Nange bwe neekakaba ne muweereza musosola ndaggu ne mutomeza ekisenge. Bwe yava eyo yajja na ccupa ya bbiya gye baali banywako n'aginsaamira ku mutwe ne njatikirako. Omusaayi ne gutandika okutiriika ng'ogw'enkoko gye basaze obulago. Mu kiseera ekyo kyonna nga tulwana Nakitto yawuzanga kimu nti, "Abange temulwana." Bwe yalaba ng'omusaayi ogunvaamu guyitiridde obungi n'alyoka atandika okukuba enduulu n'okuggulawo mpozi adduke. Olwabandula oluggi jemba n'adduka. Buteeraba yagenda okujja nga nagudde dda wansi. Bwe yalaba omusaayi ogwali gunvaamu n'atya nnyo n'abuuza mwannyina nti, "Nakitto, okoze ki kino?" Mu kiseera ekyo Nakitto yali atiribira nga balugwa n'akwata ekitooke. Buteeraba ne mukazi we bansiba ebiwundu ne bantwala mu ddwaliro ekiro ekyo.
ne batumira ne Faisi nga bamutegeeza ebintuuseeko. Eddwaliro lyali mu mailo 6 okuva ewange. Faisi yafuna owammotoka ow'ekisa n'amutuusa mu ddwaliro gye nnali ekiro ekyo. Mu ddwaliro namalamu ennaku 5 nga banzijanjaba ebiwundu. Bambi Faisi ennaku ezo yazimala ng'asula ku sseminti mu ddwaliro ng'ajjanjaba omulalo we. Mu ddwaliro nnali nakasulayo ekiro kimu, jemba ab'obuyinza ne bamukwata ne bamutwala mu kkomera ng'aliko n'obunyogoga ku mikono. Mu kkomera yasulayo ennaku 3, kitaawe n'amuyimirira n'avaayo. Nali nkyali ku kitanda, amawulire ne gatuuka ku taata ne maama nti bankuba ne bandeka mu kkubiro. Ennaku z'abazadde abamu buli kiseera zeeyongera bweyongezi. Kale nze nagenda okutuuka ku ebyo eby'okunkuba olwa Nakitto nga taata ne maama abanjagala bwe batyo ne bafuba okunkuza obulungi sibagulirangayo yadde kabulangi kyakamu bwe kati. Mu myaka 10 gye nnali mmaze ku mulimu, ewaffe nalina akagendayo emirundi ng'ena gyokka okubalaba so nga saali wala nnyo anti nakoleranga mu mailo 9 kyokka okuva ewaffe. Taata yagenda okujja mu ddwaliro okulaba bwe bankuba ng'ewange yakajjayo emirundi 6 okundaba. Ku mulundi ogw'omukaaga lwe namunyiiza ennyo n'atayagala na kudda wange mangu, era singa tegaali mawulire mabi ag'okukubwa kwe natuukako teyandizze mangu kundaba. Ku mulundi ogwo gwe yali asembezaayo okujja ewange yasula olunaku lumu, enkeera bannange ne bantwala okunywa. Emmere bwe yajja ne banninda nga tebandaba okutuusa mukazi wange bwe yagijjula ne balya. Ebirowoozo taata bye yalimu tebyamukkiriza na kulya mmere ewera. Nze nakomawo ku 6 ez'ekiro nga neetamiiridde. Enkeera bwe yagezaako okumbulirira okukendeeza ku mwenge ne kukukwana abakazi namuddamu nti, nze sirikaana kato k'oyinza okuwa amagezi mu bintu ng'ebyo. Nakula dda ne ntuuka okwiramulira. Taata yanziramu nti, nange nsanyuka okukulaba ng'oli muntu mukulu eyeeramulira amaka go, naye bwe ndaba nga waliwo kye nsaana okukuwa bulamu, guba mulimu gwange okukuza ebbali ne nkikugamba. Nze naddamu nti, ebyo eby'abakulu nga ggwe okuwa amagezi abasajja abakulu nga nze byali bya dda, kaakano tebikyakola. Koye nti, tebikyakola bitya? Nze nga mmanyi ebintu bingi ebyaliwo edda ennyo ebitakyukangako. Kale enjuba kasookanga ebaawo eva buvanjuba nedda ebugwanjuba, tevangako bugwanjuba nedda buvanjuba. Labira ne ku bantu, ffenna tuzaalibwa buzaalibwa, tewali muntu eyeetonnya mu nsi nga tavudde mu nda ya mukazi. Ate omuntu bw'amala okukaddiwa taddayo kufuuka kaana kato, okwandibadde okuddayo okufuuka omwana omuto afa bufi. Naddamu nti, ebyo birala si bye bino bye tubaddeko. Koye nti, si birala bye bimu ddala. Eky'abantu abakulu okuwabula abato naddala abaana baabwe nakyo kyadda nnyo era tekivangawo. Ffe abantu tetulinga nsolo ez'omu ttale oba ez'omu maka ezaawukana n'abantu baazo ne zitaddayo kwagala kumanya bibafaako. Ffe wano mu mpisa zaffe ez'obuwangwa, omwana ne bw'akaddiwa n'akootakoota era oba okyamulumirirwa. Ko nze nti, ng'omulumirirwa otya? Koye nti, nga toyagala kuwulira ng'atuukiddwako akabi konna era ng'okola kyonna ky'osobola okumuziyiza okukatuukako. Ko nze nti, oyinza atya okumuziyiza okutuukibwako akabi? Koye nti, buli lwe ndaba ng'akola ebintu ebiyinza okumuviiramu akabi mulabula nga bwe nkulabula kaakano, olekeraawo okunywa omwenge omungi ne sigala n'okukwana abakazi buli wantu, kubanga ebintu ebyo biyinza okukuviiramu akabi. Ko nze nti, naye ssebo gw'olaba ng'ekyo kisoboka? Ko ye nti, lwaki tekisoboka? Oba abalala bakisobola, lwaki ggwe tokisobola? Ko nze nti, abakisobola baba bantu ba ngeri ndala,
nze bye siyinza kulekayo gwe mwenge ne sigala n'abakazi. Ko ye nti bikimala kukuviiramu kabi kanene n'obyoka obirekayo. Ko nze nti birinviiramu bityaka bya kanene, kyenje mbitandike. Ko ye nti anti baalugera dda nti kayemba nantabuulirirwa alisa abaloobwa ebbumba. Ko nze nti era ebyo si bye ebyedda ebyokugereesa. Bwe twamala okwogera ebyo n'aŋŋamba nti, mwana wange, njagala nzireyo ekyamutuula ndabe bye nnaleka eka, naye oba olinayo ekikooti ekikadde, kimpe ŋŋende mbike ku magumba gano agatakyasobola kugumira mpewo. Namuddamu nti, ekikooti ekikadde sikirina, ate sirina na nsimbi za kukugulira kijja, naye bwe ndizifuna ndikigula ne nkikuweereza. Ebyo twabyogera ne Faisa awulira naye teyassaawo kiki. Jemba yagenda okunkuba okwagala okunzita nga wakayitawo omwaka gumu okuva taata lwe yansaba ekikooti naye nnali sinnakigula. Okuva ekyamutuula okujja okundaba mu ddwaliro, taata yajjamu ennyamivu nnyo, si lwa butamugulira kikooti kye yali ansabye wabula olw'okumanya ng'olw'obutakkiriza kubuulirirwa bwe bwantuusa ku bisago bye nnaliko. Yasula ekiro kimu n'addayo ewuwe nga ndekedde ne siringi 5 ez'okunzijanjaba. Ampuliriza omulungi, nzikiriza tujja kufundikirira olw'akadde. Bwe tujja okusinziira twongerezeeko tumanye biki ebyaddirira. Akuume atakuumira mpeera.